Catherine Kusasira, Rebade, aino kwanjulira ko mwana omulenzi Fred Seruga, nga bombi bayimbi mu kibiina ekya Golden Production. Era okwanjula kwabadde kulungi nnyo amatidi bona okwabadde eruwero. Abaana tushuwa pone sewia kakala mbanchikiridde olw'okuba nti n'addate nze nina emirimu emitongole gye nnina okkakkalabya wano. Naye nga bwatyo abayimbi babaddeyo nga bangi nnyo era kyenkana buli ddakiika nga bbiri nga waliwo omuyimbi eyabadde alina okuyimba. Abamu ku bayimbi abasanyusizza abantu kwe kwabadde Geoffrey Lutaya ne mukyala we oluvannyuma lw'okuba nti nno kakyanga baawukana ne Golden Production. Embaga eno ye yabazizza okuddamu okukwatagana. Na muli omu okugamba nti siri kutontabaala siri kutabaala kakati tuli fenna tuli lumu tuli ku kimu fenna ekigendererwa kyaffe kye kimu era tetukyeyinako buzibu bwonna. Abayimbi ba Golden Production bwe batuuse kulimba lwa Irene Namatovu olw'okuzaala ku kyagaana bonna ne basituka ne bazina wamu ng'akabonero akalaga nti tetukyeyinako buzibu buli omu ayimba bibye. Ate era ne bwe batuuse David Lutalo naye ye omu ku abo ababa basanyusizza abantu ng'ayimba kusaasira nti waliwo ebimu byakola naye tabikolanga nga Tata Junior tamanyi. Misa Kisemakula nga Golden Papa yebaziza kusasira ne Seruga olw'obugumiikiriza ate n'okusalawo. Mwebale Seruga olugendo lubadde luwangu nnyo ne Catherine Kusasira n'ekigambo kye nsobola okwogera nga nze mukulike eyo mwebale kutuuka eno ffe gye tuli naffe ate tutandikirawo tweyongerere abalala mukama mulungi ekiseera kyonna twebaza mwena abatukwatiddeko ffe nga abakolebana tubyebaza nnyo mwena mwebale kutwagala mwena bosa kino oyo alina kakute oyo alina n'okujja wano nakyo mwerekereza ebintu bingi era tusaba omukama abaddizeewo okufukunya. Kusasira olumu obwedda yeeyimbira ennyimba ye kennyini nga bw'alumya n'okunyeenya ebbina azifu ligenda kukunyukako lidduke. Naduli minister awa agunoneguli yasabye abaana bano nti tibaleme kulekere bave mu by'okugoza bizungu simanya tuzaala gumba bazaale bayirimu n'abaana. Batabani mwembi abafumiriganiddwa mweyolese eryensi naye mukamire ku mabimbi gammwe ekitiibwa kyemufunaze ne kimulaze ensi ne Katonda mukikuube mu kiribiri. Abayisa abo ge muzze mwegisitaatu mugenza okutuuka okulondagana nga buli omwama gye munne naye sisita kulobera kubagamba temugezaako okwegwagwawaza ne mufuuka abazungu abaddugavu. Tumirele peke ezo zanaye abaana bameka babiri ekyo kibi kyasaakiriko ekyo kibi kyasaakiririko ejjana tuliba tugiyingira ate mmwe nga muwosera ku kkono anti omwoyo guno gwaziyiza okujja nga gukaayana mu maaso ga Katonda nti ebiruki byenna bikoze oyo yabimira n'essaakalo yaba agenda abifiiririra.
ye minister okuva mu Buganda Sekabembe yagambye nti essuubi kakati terikyali mu bya kusoma kugenda mutembya teknolojia wabula essuubi liri mu kwekiririzaamu ng'abaana bano bwe babadde. Omusajja oyo wanjawulo muyivu ne bakubuuza lwaki twakubasibya ettaali nti omusajja oyo wanjawulo lwaki amanyi oluzungu naye olwo tukuŋŋanyiwa ku mukolo gw'abaana ababiri n'endowooza nze nga mukolesebwa okwebuzibwa essuubi ly'eggwanga lino Uganda ne mmange Buganda ng'emyaka mingi emabega abasinga mwalibuusanga amaaso nga mulowooza nti ekinakyusa eggwanga lino kiyinza okuba nga kiri mu tekinologiya ekinakyusa eggwanga lino kiyinza okuba nga ziri mu univasite zokka essuubi ly'eggwanga lino liyinza okuba nga tirijja kuba mu tekinologiya naye nga lijja kuba mu kuloota ebirooto ebinene mu kuggweramu ekyo ky'okkiririzaamu n'okikola n'amaanyi go n'okutegeerako n'essuubi ng'okyagala n'okikwatako n'okiwulira n'okisabira n'okikola n'okigweramu nze ndowooza nti abaana abaana babiri batukuŋŋanyiza wano tebakose. Omukolo gwa kusasia ne Sserugga tegukomye kukuza nganda ku Golden Production wamu ne Danny Igozi. Wabula Bebe Cool, Dr. Jose Chameleon ne Honorable Bobby Wine gwe mukolo kwe besanze buli omu kakati n'asooka alagako munnaate. Omubaka tutudde naye wano liibi atunaayongera nambala oye kakati wekibalo ekityo omutabani ankwatidde omuzindaalo ogwo ampeera omuzindaalo ogwo ku mubaka wa paalamenti otyo owekitiibwa honorable otyo Kyagulanyi atubuuzeeyanzeeyanzeeye era embuuzaayi eyagala ennyo obuganda kyenvudde nkusaba ebiva wa ebiva eno ete tyoyagala bimpa makulu bijjaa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 a
Wabula, oluvanyuma kamilioni bamu tuziza. Na ye ate abagendo kutula. Bobby Wine na ingirao. Bobby Wine kuingira wa mantunga bale kana. Kamilioni nako mao kuflo. Ate buto. Nanjayo senti. Na atandiko kuzisa asanya mungeri yeyo kuiwa iwanga abagagavano. Abasimuanga webakolanga. Nazi iwa. Mkolo gondane kuchankalana. Abantu ni matandiko kuruanira senti. Bobby Wine olone wabanga teori amfunde konga ingira. Abantu ni bafa kamilioni akunga akashuka senti. Nibamwega hili la kamilioni. Paka. Riatambude na vao. Nga mchibinja cha abantu abanji. Abafubuka abaze. Abamunga tebaba dena kumukolo. Wabula nga baze kwero ndela kusente. Oluvanyuma lwa kamilioni omujjukiza nti ye mayanja era mwana muganda atasanye kukolera fujjo okukwanjula yatambudde neyeetambulira nadda ewuwe eka ng'abaana be bagenda bamugoba oluvannyuma omukolo ne gudda mu nteeko era wano kusaasira ne Sserugga ne basiba nkusibiddeawo omanyi omwana wagono muto ekibebe kyange kino nkyagala nnyo byonna bibaddewo. Thank you for loving me. Obadde wenyo kurangi, kanuke kutadde kugobye ko bakawawa bonna. Tebaddala mu kwemanyiza. Bonna nabanga kantu kan, obagambanga nti baby ali wano. Ayanzanya nianze. Nkukakasa tinenda kufumbira ne Katonda jali aneewonye. Kusasirera yaweze maso gabanji. Nti kakati echo kunova chikafuwe. Mwabari kujia. Na inga batata. Masa wabuzano mwami wakona. Kukotoko loke siyo mbe laba. Atengi laba kama saji. Sini kamu kunova. Yejo! Kona mitula jana kwa tunda kumbwe. Mugame chokusama kutuwa kumboze nyo kia. I'm going to go to the house. Oh no!